singa obuzibu obwo bujja nga mutuuse genda mu poli ku poliisi bagenda ku poliisi genda mu kooti byoyagala gy'omuntwala neeze sikola ki sisaidi ngako nawe endagaano eyo etteeka lino walisomyeko nja kubeera ndi free okutwala omuntu oyo mu mbuga z'amateeka. Nkwaniriza nnyo ku programu Akeezimbira ku Bukedde TV 1. Shakurah Nakandi ntuuse tuwayeemu ku nsonga ezo ezigwa mu kkubo ery'okuzimba. Essaawa eno we twogerera ggwe ayina business ng'otambulira mu rentals oba ennyumba ez'abapangisa, otambulira mu bulamu bwa kuzimba akeedi nga ggwe ye business yo. We twogerera kati waliwo etteeka omukulembeze w'eggwanga lyataddeko omukono. Lye bayita Landiroodi and Tenants Act 2022. Etteeka lino kati lyafuuse etteeka. Ggwe omupangisa ali eyo, obadde weebalama National ID, obadde okimanyi mu kaseera kano okuteeka oluba awo w'oli, weetaaga okuba ng'olina ekikwogerako muno National ID nsonga nkulu. Ebipapula kwe wasomera nabyo bisobola okukola ekyo. We twogera ku mmwe abamenya amateeka okkuba emisumaali mu kisenge ky'omuntu. Gwafuuse musango. We twogera ku ba landlord ababadde batuwa amateeka nti tofumbira nva zino ku nnyumba yange, tokyayinza kigaana muntu. We twogera ku landlord abadde akuteeka ku pressure okuyingira ennyumba yange soko sasula emitwalo emyezi mukaaga, tekikyaliwo. Abadde batusaba sente ntusasulira mu dola, tusasula mu nsimbi ya wano. Kino kitegeeza ki eri omunnayuganda? Abaffe twagala tusookere ddala ku bulamu omuntu mw'atandikira nga ziba nnyumba za kupangisa, nga zino nnyumba za kusulwamu. Ggwe agenda okusula mu nnyumba eyo, biki by'oyina okumanya? Ate landlord akutwala, biki naye by'ayina okumanya? Babadde babaga amateeka gaabwe naye nga tebayina tteeka litwala nsi yaffe ku nsonga y'obupangisa kwe batambulira. Essaawa eno lyayise, omukulembeze yataddeko omukono. Tugenda mba tuwayamuko ne Moses Bukenya atutwaleko mu nsonga eno. Neyungako tuwayemuko naye. Kulamusiza seba ku programu yaffe. Wamunange. Nze Bukenya Moses, ndi director mu kampuni eno, ate era nga ndi landlord. Bino nno byampuna. Okuzimba amayumba tubadde twakifula business buli omu ng'azimba buzimbi. Naye nga tetulina tteeka mu nsi yaffe wano nti ddyo lyayisibwa erigayidinga nze nannyini n'omupangisa, obanze omupangisa ne nannyini. Naye bwe twogerera kati etteeka eryo lyayisiddwa ng'era omukulembeze yataddeko omukono, kati eryo tteeka mu Uganda Constitution kati mweriri. We tubuuliza, etteeka lino walisomyeko? Etteeka nalisomye era nendikkaanyiza bulungi ddala. Tukakane tuleme kutandikira ku akeedi ebizimbe bye binene. Tusookere wano buli muntu w'atandikira obulamu mu nnyumba ey'okupangisa. Wotunuulira amawulire nga Bukedde okuva mu Vision Group yatulaze dda emitwe eriri mu tteeka, omutwe oguli mu tteeka lino. Balandiroodi baweereddwa amaanyi bute bayinza okwanaganya ennyumba zaabwe n'abapangisa. Wetusomamu ku mateeka baatulaze nti ababadde basaba emyezi mukaaga bamenya tteeka, balina kusaba esatu n'okukka wansi. Okwongeza ennyumba tokeera nkya n'ogaa nti ngenda kwongeza kino twala ennaku nkaaga ng'okirowoozaako, ate era n'okiteeka mu buwandiike, ate era oba oyongeza tolina kusukka 10%. Esebo, tusookere ku kino, endagaano wakati w'omupangisa ne landlord kigenda kuyamba ki oba kigonjoola buzibu ki obubadde wakati w'omupangisa ne nannyini mayumba? Tubadde tumukaka nnyo ng'abamu tetwagala na kusayininga mpapula z'amateeka agagobererwa ku nnyumba. Weyabaayi nti kati nga bwe kifuuse kya katala, omupangisa agenda kuba ategeera nti kyakatala era kimukwatako okusayininga amateeka ago wamu n'okutegeera omupangisa avaawa n'ebimukwatako. Ekigenda kuyamba nnyo naye wali obadde ogamuwa n'ageepena so kati wano kigenda kuyambira ddala. Buzibu ki obubaddewo awo nga tewaliiwo buwandiike oba tteeka lisayiningiddwa? Buzibu ki bwe mubadde mutera okusanga? Tubadde tusanga obuzibu nti oli ayinza okumenya etteeka gwe ly'omanyi nti tteeka oba n'akusumbuwa mbye ensasula
Niyo lokuba taina kiraganti yabikiriziganya makiriziganya nga agenda okuyingira ennyumba ye. Tewali yateekako mukono. Tewali yateekako mukono. Mm. Nga asobola okweja n'agamba nze bye sibirabanga nako. Kitegeera? Oba bagenda ku polisi genda mu kooti by'oyagala gy'omuntwala naye nze sikola ki? Sisayininga nako naawe endagaano eyo. So kati waba asayininze etteeka eryo era nga akkiriziganya n'ebyagenda okugoberera ebi ku mayumba gange kiba kitegeeza nti n'obukakamu era n'obuwombeefu anaaba tabigoberedde nja kubeera ndi free okutwala omuntu oyo mu mbuga z'amateeka sinakingi n'ennyumba nkole ki ngimuggyeko. Anti era muteeka bw'atulaze waliwo okuba nti terijja kuba liri mu buwandiike naye ate waliwo endagaano gye muyinza okukola. Singa obuzibu obwo bujja nga mutuuse ogenda ku poliisi oba paka ku kkooti ggwe nannyini mayumba ate olina okuba n'obujulizi eitha wakyogerako baaliwo oba oyina records ku ebyo biki bye wayogerako ate era nga basinga kwe baadde batambulira. Epapula zaffe kasita ozisayiningako tuziteeka mu woofiisi era nawalo kye tugamba nti okwongeza otuba tusazeewo twongeze ng'omukulembeze wange etteeka bwe ligamba saawa eno 10% tukuwandiikira ekiwandiiko ekiraga nti ennyumba zongezeddwa era ekiwandiiko ekyo ne LC efunako kopi ne tukikuleetera kati ggwe ekkataane libeera ery'omupangisa eiza okukkiriziganya n'ekiwandiiko ekyo kitumuwadde oba okunoonya ennyumba awantu ewalala. Luli mubadde temubawa budde. Yes. Okireeta nti omwezi ogujja ng'abantu bali wakati wa mwezi guno. Yes. Ennyumba zange zigenda kuba zongezeddwa. Ate ssente mubadde temuyina muwendo kwe mukoma. Naye essaawa eno omuwendo toyina kusukka 10% abaffe ne w'oba olowoozezza okwongeza ennyumba zo ennaku nkaaga gy'emyezi egyo. Emyezi ebiri. Ng'omupangisa omuwadde ekiwandiiko nga lumu mugwo musanvu ng'otwala ati nga nti mugw'omwenda nga lumu balandiroodi mubadde mwakkuse n'ekyo oba mulaba okunyigirizibwa? Waliwo okunyigirizibwa nti nze kati ennyumba zange mbadde nzongeza okusinziira ku mbeera eri mu ggwanga ku mbeera eri mu ggwanga ebintu byongezeddwa bitya wamu n'omusolo kuba kati tuli mu kyengera tawuni kansu tuwa omusolo gw'amayumba ogutali ki ogutali mutono kati ebimu ku byensinziirako okwongera ennyumba zange naye kati gavumenti bw'eba esazeewo niyo neeterawo fixed nti erina kuba 10% in 60 days gavumenti eba enkosezaamu kubanga nze ennyumba ey'emitwalo abiri ongamba gyongeremu emitwalo ebiri ng'ekizimbe kyange bakitaddeko omusolo gwa 3 million liyale eba ekozeeki eba enkosezaamu eba enyizeemu nze naalyagadde oba oli awo ogamba ekizimbe kyange nga bwe bakitaddeko omusolo n'okusinziira ku mbeera eri mu ggwanga emiwendo gy'ebintu girinnye seminti alinnyo leba ali waggulu ne ngamba nti nze ennyumba yange kengiteekemu emitwalo 3 anti ennyumba eba cold stock ebaddewo emyaka 5 emabega seminti alinnyenkya aye naawe nze ndabira ddala etteeka lino lyayambye okuzannya parties zombi buli omu okubeera nga mukkufu bwe twogera ku musolo councils zibadde ziteekawo omusolo ku mayumba naye bagambye ku nnyumba ekka wansi w'emitwalo 5 teri kuwa musolo ennyumba eri ku 5,000 ogenda waggulu kuwa omusolo Landiroodi tokifunyeemu ekyo nkifunamu naye era waliwo akanyigiriza nti ennyumba zange ey'emitwalo 6 omwaka naalisazeewo ne ngiteeka ku 7 kirabo naye baba bampadde 10% gavumenti awo be ntegeeredde nnyo ku ky'ennyumba yange ebe kutegeeredde nnyo ebe ntegeeredde nnyo 10% ndaba nga kaki katono mukulu Moses soko simbewo akati awo omulabi waffe wa programu Akeezimbira nzikiriza wano wennyini nkutwaleko mbulango babakama baffe bwe tukomawo tukyayogera ku tteeka erikwataganya omupangisa ne nannyini bizimbe nnyumba esulwamu oba bidduuka bya bizinensi katugendeko mbulango katukomewo.